Damble, I mean, as a man, as a solar phone. Susan, who was in a drum of Gulga to move ago? Gambatina, still, they were Dembi, the same. Democrat, Ganyan Polampola, Elmsang, and the Pacific in Pola. Yes, Sebu. Ah, Kurika. But remember the Gunsa Vida. Yes, Sebu. Nakafuna. Yes, Sebu. Yeah. Omuchala, Gambati. Sala Dina Mutawana. Bagambo, Amrika Muchalo. Obadechi. Akaliwo. Mucyalo. Yesebo. Namutwala mukola ki? Mujanjabisa. Yesebo. Aterere. Yesebo. Banyuma waterera. Mujeyo. Nenga mpereza yo obuyambi. Yesebo. Amanyo mutwo lukindo na ndina simusokola. Atenga nino kola jine mimi mujange nino patunere chokulya. Karate we mbere waka. Biba bikoze ki? Biba biganye. Biba biganye. Ate bayino okulya. Stuff. Yeah. So emini mujitandika jitya jino jiri jitya jitambula jitya mukibuga ho. Ine emini musimi bi. Yesebo. Okutwaliza amensu bula ye kuyiwayo. Yesebo. Wosobola obubi tojafuna ba customer. Wotutunulia sawa zino. Capital wano, capital aliacha wano. Capital una atem capital wali mpola mpola. Capital musente meka wano. Wano kali kawera kakade kamu. Kawera kakade kamu. Ozija wengato zino full stop. Ngaronzi sibula mukakuje. Yesebo. Kakuje kisangwa wali. Ani akulondera go egendera yo I myself norujo ko rude I myself inga tolonda size ti full stop donna kuva size asatu mukaga paka kwana mwe yesebo so size olonda zonna donna mukusubula njaka tulilo kusubula kuno osinzira kuchinjo osoka kumalawo osubula wadocha inawo aha Wetu nawe pia nyane nzizamu. Yesebo. Wetu nawe pia tano nenziza. Sisubula kumazao. Yesebo. Wetu nawe nzizamu. Wetu nawe nzizamu. Tutunulile baka soma bajabatia kovidio nunga. Bantu basi mulu kuka. Okubante mene mchidamu. Baka soma bazibatia. Baka soma ila zibanda baku jaburu unji. Yesebo. Tuka bantu babu. Abantu bachali babu. Babu ni mtajita ambula. Baba habu kuge mazima babu. Yesebo. Mtajita ambule mirimu. Bachali mkwe jirajira. Tena bantu. Inga totunda bachala bami. Bona, kula mix bana, bachala ba na okay. na basaji. Njaka tutumbe buzibu chibofu na kusuiti wano kujeko wa waka stomo kubanga tebana chumbina bulunji mlimu kuno kubanga baku mambwe tanira. Wensumbuka namu. Yesebo. Soka musana. Kuba nako musana nino kugumira. Yesebo. Nekuba nino jugumira kwango bave waka. Kugama bazade bave. Nze kutoba. Yesebo. Ade nkuba wenkuba. Naba yunga nze kutoba. Tukusanze wekawano. Walu wapu yamba kongo kwa saganya. Walu wono mkubu koyo. Yesebo. Walu wono oli. Wona mkola na mu. Wona timu mkola na yungu. Kwa nseka soweweze. Wino kuzinga kwa mkola mkola. Nemba wechitiko. Abu baba basala. Abazita nsolo nkambwe baba. Hey, solo kambwe. Ayayayayay. Chokamba ekuzoka nya full stop. Ate bombe bazamu against su. Bandeko bambine kuno buyandi. Chitufu. Bandeka uka nika ibanga mbazinga po. Esipa tengwa nenzinga po. Chitufu. Ate uba tengwa. Uba izuza mwa manu. Chitufu. Ndeje tambla mwana. Na ye bambi bandeka u. Njiye chokulia. Bombe bazamu akensu. Yesebo. Nenga naika ulachi. Zinga po mbamba labi. Nenga tibanga mbijewu. So whatever you want, but what I mean to you, Rabba Labour Quartermin. No, we tell you, one of the cases here, no, we tell you, Babituala, Nalisi mnyomye kwa naliwonze kanga sola bidja o Benyabu Katina mga kari kampunye kondo za Olobu sungo obunji Yelo zambu mnyomye na habitu wali nakawa Bambi nebanyamba bambi atena kwa tebanyi ya kusende Newagamba tumuleke ayye ayangiru kubanga kola Ndimwana wansi Competition wano ku street school fees ojisanzo otia Kwa tule ngiru tunda ngato olona wala batunde ngato Ati mkugami kutunda
osubula ekintu kyonga kibi kyekikuyiwayo osubulanga kirungi kuba tuli bantu tuti yona tuona baliwo abaetaano baliwo ogomu kitundu ebiri mami jantula betaano taana mama pa kweyo kasitoma nga tetandikirwako school fees gundi full stop etandikirwako yasenemeka etandikirwako 15 kasambu n'omutwalo mama mukaberemu awo etandikirwako kasambu mami yambalamu awo nakazoza kweyambalaakazoza mulimu enkalu kati awo kisinzira bei yona gyoyagala full stop nyaka tutunulire entambula yo kuva kuwako kujja kumulimu otambula otya babe entambula gireke era nzibu nnyo kuba nsoka siina motoka kitegeeza genda kukozesa boda bwenkozesa boda ndijja paka salama paka no mutawa ndijjako 15 kulukanaku 10 meka zitano so kugenda n'okujja gwe mutwalo oba 25 okuja salama okuleeta no mutawuni kujjako 15 amajja kati amaddayo eninya takisi ya 7 aba 7 neka tate ninoko ebi bito ewe ndafuna akamotoka mukama katonda ng'ambeereddemu ekyo wakazaala buyambi ki obwangungu bw'abantu okwongera mu bizinesi eno n'okuba nti ova ku street tewali okuba ng'ova ku street kuno ofune kati ove mu kuyiriba ebbala ofune edduuka eryo oba opangise wandi obuzi buyambi ki bwandyagadde abali abakula bakunyenya eggwanga n'abasumigalabi ku mukutu gyaffe egy'enjawulo eyo weeri wano kati munange yo ekyo kaberamu awo kabera awoawo weeri awo kakati omboziza ekintu ekyo nga ngamba gavumenti abantu bonna munakisa munakisa ne gavumenti weba esobola ne gavumenti wabula baaba gaamazima ebbala dyo bambi tekalimu awo wekali bakebere mpolampola 5555 wengatao koza mbuzizaki buziza kitiwandyagadde mu mbeera eno kalabi full stop nyaka tutunulire business olaka ngonna abantu okola nabo okola nabo basasula otya muna mbasasula mbo mbasasulira bwenkola kisinzira kukikola kitunda kitono era yensasula bababa bakiraba tukola ekingi wensasula eki enkola ekitono bababalaba Kikole nnyo tulabe baganda baffe naddala nga nze kristo sabangako okusetteza gavumenti tuli abagamba gavumenti ewaabalema akasente naye agakatona muzikafunangako nganze nasimanyiba bakajja nebeezaawo n'emikwano abambeereddemu era mbeebaza mikwano gyange n'emikwano gyange giri USA anti jack mirembe
bona bali Libya bali Canada bambi abubu bamberedewo okay ne SB4 SB4 media na yamberedewo bambi ne mama wange na yamberedewo nyo ibaganda bambi na yenze sifuna na wakusa ndiza government kuzizi no so government kudukirire yongere mchitu chitu ee nama edukira bantu abaliko abatali nakiwa abalamu abalamu anze nangi ni mwana muna we sinafwa omundo omufuti bambu awata chitupa awata ina wale vule mwili nika dindaha liko vule matene guanga ndiwelele ndiweleza eva seka government where are you nange veyo government where are you nange support ya stuff zizanyira ne baseka abantu chana government ya so business eno nga ngatongero kujitika kulepe ndala osubira omuntu yandi kuyambi atana wabata kutofunye duka yandi kuyambi atojitika kulepe ndala yongere mu capital apoliteche yeah chitegera nawe capital nosangi mali kwetu tiswa nawe ndula zi tukula bwetu obugwa bwako yaze bwetu mzee mami yaze bwetu yaze bwetu obo yagala kakuoka jamu nena kaka demo kala mkwezi obo yagala kakuoka jamu mnambu wangu obwe dembe peda ye waka sana nengenda kwa kuchachi mwetinamu mbeda mga ndifiri sande ineba za kwa katonda mbayo nengenda kwa kubichi doi Gloria, bicho genda nani? Ngena ne familia yange ne mikwano jangao. Etulisa kumaza tulira kumpeo. Ne mula bakubyana, obato chala babyana. Ah, byana naronda na mala. Eke full stop katunduka. Byana walona ma walu abira na gamba senja kuongerako. Osubira kuongerako muchala okumuzako. Katonda tekiriza Bible. Bible tekiriza. Tekiriza mbosiramu. Okay. Enje sita tuchoka na tekiriza. Katonda yagamba sima mtu wa rubirizi mudumu. Wacho sima rubirizi mudumu. Enje sijafu na. Tana wenga tau. Kurache. Kuvera njaja. Mbazo ujeka kwenye kuvera na yeyo. Kukone kanga. Yeyo. Wanjiwa yu mfuna. Nya batanji yeyo. Nya kuvera kwenye. Okay. Okay. Nga tukusibula. Kalozu chaka wiki kwa nadala abantu abandi akadokola na abakozi bami tweyo nyokola okay atete tevu mamirimu mulimu gonakula kuli musente obo ku matoyi yeyo business yo okule ko baba tavutayimba yo si business okuba kutta nengo ina ka business ko tunda butwa okola chi ego muri ko gongere mama aba bali abagalo ko gera ko nange solo pa namba yange ndogera ko eri 0751 mwenda nyasatu munana tano jide mo mnoli kumu eri 0751 0751 mwenda nyasatu munana tano abo funa full stop katogera ko obango yala kumuza kubya business katogera ebo yagala mbo oli mukazi to gamba ngenda kwagala mukazi twali budde form bajigala abagala biwandiko bajigala njaga tunye full stop abagala iwe ku bajigala bali wanjagala kuza nisa mu video njagala kukonsa bona baita kunambe iyo eyo yenyine obo ina mukolo okuleka bafi achika abakulu nyimbe bice nadanga toli wano katemba chiko okolera da ku mikole jenja ulo muntu ali eyo ja gyandira bi najja na kuwagira bayi ndo kompitanga kojja yesebo bampita tanya mbiti bingi bo mwana ngendanga be bingi omwana kojja Saba sanyu sa. Ewe vyo na. Okay. Oine chito necho kuimba full stop? Chito necho kuimba mbande si na nyuchiri yao. Nyo uvu mpande ikide. So ulo kuimba. Nyenge chito necho ange kuzanya. Kuzanya. Vanga wane chibina kati chengu lamu. UK Extra Comedy. Echo mkulu samu higa. Samu higa. Yagu alie kwe no nyecho chibina echo. UK Extra Comedy. Mbaliba kokisi, tukatuzanyira. Echa samu higa. Chinonyereza ku YouTube. Ya kubwa chifuna. Bami zendi. Mbada sinaba. Mweka zinezu chachi. Mkuba nezi nezi nsi. Tonaba zingira. Mbada sinaba.
kwezula na imade sinaba okay tukoyanza nyo full stop olwala kale kuto tukenda kuno nyako ku sandi omwana na abajali no mchana na abakomyeo baje kuba wewe bali hatenga bala mbolonje okay tukenda kuno nyako ku sandi labe amataga akola ewakaga tukaga tia bakagaba na batia tukana we Jogama ngai samu kubo. Andi kwa bana wa inzo kutati ngobo deka nga ba kutati zira. Kanda ate mbeba za bana ba mita batu face. Mbeba nchambu wangako. Okay. Eda ntambula fili. Oba ntambula muna na guachilo. Oba ntambula muenda. Bame. Mbeba nchambu wangako. Okay. Bako obu kumi. Obu amani. Mbeba za mikwano janga ba sile kansu. Bame lende oji. Mbeba chidamu bame. Mbeba kansu. Hey. Kama wafo yori tukakuta Museveni. Katansaba kafu bali mokunjambuwa bakana we mumuleke oyo muzukuru wango bamwa oyo mwana wange kole badate banjambuwa chiliawo okay nemba baden sabata kama wange president yo nikauta mtabeni nika nokopuro ntetenga nyama na kwashola tikami bugo stuff nenga mbeba zabo naba ampagira nganzanya emizanyo nemba za mama wange bangi bale kombererawo bale kunkuza nessa wen sato wankuza tenga kweto nonyeza stuff za mchala wangu wale kuzalira mwana big up okay.